Amannya gange nze Sana Mukasa Kalema nga nkola n'ekitongole kya Love Without Boundaries mukono kola ku nsonga z'abaana ababuliddwako abantu baabwe. Leero nga bwe mbategeezezza nti nkola mu nsonga z'abaana, ekindezza olunaku olwaleero nina omwana ono eyasuulibwa tetumanyi mannya ge naye baamusuula mu bitundu by'Esseeta Bajjo kuliraana Paul Mukasa Primary wansi awo nga tunoonya bakadde be oba abalina kye bali bamuwuliddeko oba kye bamanyi. Tusaba alina amawulire yenna oba yali abuliddwako omwana we atutuukirire tulabe engeri gye tusobola okumuddiza omwana we. Ku nnamba z'essimu 0781 55 86 71 ne 0703 717646. Noono tugenda kumala naye omwaka mulamba. Yasuulibwa ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi ogw'E11 2022 era embeera gye twamusangamu embeera teyali nnungi, okugulu kwe okwa kkono kwali kwamenyebwa, naye nga ffe abazadde be ab'ekiseera kino twakola kyonna kyonna kye tusobola okulaba nga amagulu ge tugatereeza era kati ali mu mbeera nnungi, yeeyagaza, azannya bulungi ate era atambula. Okusingira ddala sisobola kumanya wa bazadde ba mwana ono gye bali, y'ensonga lwaki nkola kino nsobole okumanya wa waali, kubanga embeera gye twamusanga we yali asuuliddwa ku mabbali g'ekkubo Esseeta Bajjo ku washing bay eri awo ya Spendish Auto Wash Bar and Restaurant, ku kkubo okwo kwe twamusanga oba omusawo eyamulonda. Abantu b'oku Sseeta okwo bayinza okuba be basinga okumanya wa maama w'omwana ono gy'ali, abatuuze b'Esseeta Bajjo. Ate nabo bayinza okuba nga tebamanyi, naye tukuba omulanga oli omuntu yenna yenna ku nnaku z'omwezi nga 8 omwezi ogw'E11 2022 oba yawulirako nti omwana yabula, kuba omwana ono yali tasobola kutambula, okugulu baali baakumenya. Kati tasobola kubanga yeereetawo yekka, tuteeberezebwa nti alayika baamusuula busuuzi n'ekigendererwa, naye twagala oyo yenna yenna eyalabako ku mwana oyo ng'ali ne maama we oba ng'ali n'abakadde be oba ng'ali n'omuntu ow'eŋŋanda zonna, twagala ffe atutuukirire tulabe engeri gye tumutabaganyaamu ate era tulabe engeri gye tusobola okubakwasa omwana waabwe. Deyo oba atutuukiridde ngaffe omwana ono tugenda kukolagana n'ab'amateeka tulabe ng'omwana ono afuna famire endala ejja okumukuza ate era emutwale ng'omwana waabwe. Oyina okukola byonna ebyetaagisa okulaga nti ddala omwana ono wuwo, kubanga ffe tukoze ogwaffe, tulanze byonna tubikoze era twagala omwana ono akule ng'alina famire ye.